Uganda, Byogere. Twali tetumanyi nti ate America yagimyusa. Nawagamba nti bw'oba obaddeko South Africa erimu red wano, olina okarantininga for 14 days nga tonnayingira US. So ekyo baakimugambidde kata nga ku immigration. Ne bamugamba nti yabaddeko e South Africa, of course records ziba ziraga. Kati so namugamba yabaddeko South Africa either a quarantine mu kata for 14 days bwe ziggwako alyoka yeyongereyo. Kati nebo so, ngate 14 days of course weziggwerako nga event ewedde. Propaganda atambule eno nti muze yabadde atiisatiisiza okuddiza America abafagaani baayo singa Bobi Wine ajja. Kituufu? Taina naawe. Abafagaani bennyini engeri gye babaleetamu gwe mubuuze babaleeta batya. Bamugambye abo tubaagala awo nti kale muze. Kale, mukutu gwa Uganda Byogere, yona gy'osinzira okuba tengo otuwuliriza, otugoberera, akubiriza subscribing, okushareinga, commentinga, saako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere, tugamba ntuli naye mu buli mbeera, yokola analysis, kugatira ku nsonga, tuko okuvumbulira ensonga, saako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo. Nze Kakalam de Answer, tuli wamu ne banaffe aba Beat Squad Collection, bano batunda ngoye era nga basangibwa ku Gwanda Plaza awali ku mwaliiro gw'okubiri KP84. Usilo kupate ngo genda yo kurugudo lwe mbuzi nofu nobwamba lwobuli kumulembe. Atuina Sheikh Zaidi Yusufu asangibwa Mutundwe eranga alomba dua Mutundwe nga ku Kampala University wotukayo. Usilo kupate nga kutasa mbuzibu ebyenja ulo na kulombele dua ebikutawanya byonna byonna mukoze se. Kauthra Agents Limited bage abatu alabantu bwebwe eranga basangibwa ku MJ Plaza ku mwaliiro gwo ku MJ Plaza kulira na polisi ye Kasangati. Yendo bakoze se batu alabantu bwero abana abo bulenze osasula milioni emune kitundu zo sasulako endalo sasulo tuse eri mwana obuwala osasula milioni osasula emitwala 5 nogen national id passport air ticket bya bwerere milimu jiri kata anda waliwe milimu ejiri mugwange lya Poland milioni 8 osasulako milioni 5 milioni 3 etano osasula visa tuse yendo bakoze se osulo kubatenga hoteli ya mugeri mwo bendala. Na kwa tugenda kuita kusaidia audio na yenga nsonga za kuliriza. Tuline nsonga baddeo. Na kwa zinoze na zena badente ya nyokulawa kubantu wa abengobe lila. Na badente ya nyokulawa kumeri Flavia na Mulindwa. Nga teka ye nye bintu ebigamba nti. De tulaye na kubiri, tulaye na kusatu, tulaye na kulumu katichitu sechinda. Bobi Wine asolo kuatenga ingira mugwange lya Amerika. Ngachi ya kula mugwange lya South Africa na yechi ya badage nukuatenga kula mugwange lya Amerika. Ekiro nina ebifaananyi binala byeko nina omuntu gwe nayeko naga nti atuuse ne ndowooza nti akabulaza ayinza okuba nga atuuse mu ggwanga lya Amerika naye ate olunaku olwaleero amawulire ge tufunye nga batugamba nti astopingiddwako mu ggwanga lya mu Doha mu astopingiddwa olw'embeera nga gye njagala okwate nga nkuwa kwabo besedde okwate nga babadde mabega bwa kino okubate nga bamutwala mu ggwanga lya Amerika mwe muli Michael Kakande bwe bamanyinga Kapalaga yabadde mu nteekateeka n'omusajja amanyiddwa nga ayina byona mu nteekateeka y'okubate ne Mary Flavia by the way bwe babadde mu nteekateeka y'okubate nga batwala Bobi Wine okubate nga bakunga abantu okubawa enjiri eya strategy eyo okwongera okubate nga balemerako kayi wisdom ya jiitani yajiita strategy for what? Strategy for oba for okulemerako something ya kibabadde bagiteeseteese okubate nga batwala enjiri eno okugenda mu bantu abatambulira ddala mu diaspora. So bingi ebibaddewo mu mbeera eyo naye nga ngaffe abataabaddeyo abadde bakikodinatinga ebasobola okubate batubuulire ekibadde wakati awo era nga similarly Kapalaga baby saba omuwulirize. Nange mbaniriza. Wolokosa abantu bakuteza amatu show wagireka ne tujongerayo eri waggulu. Essebo. Mwebale kujongera ayo era mwebale kutajita babo mande babongeze omusaala abadogera gamba babongeze omusaala wajagala tujite ewo wagedo sabinire fe
Mugamba veko. Okay, Michael. Amawulire getufuna okuva mu America. Gatulaga nti omukulembeze w'ekibiina kya NUP Bobi Wine agaaniddwa okubatenga ayingira mu ggwanga lya America. Atenga guwo omu kwa babadde mpagi Luwaga mu nteekateeka y'okubatenga ayingira eggwanga lya America. Kivudde ku ki era amawulire mugali sivinga B era bagamba ki? Honorable ali Uganda kati wetwogerera. Yaze. You know abadene ne engagement na abantu abo mu diaspora benja ulo nga emu kuzo yali South Africa so South Africa je abade unfortunately twalete tumanyi nti ate America ya jimiusa nga manti bobo badeke South Africa elimu ready wano oyino quarantining for 14 days nga tonna ingira US so echo bachi mugambi dekata nga ku immigration ne bamugamba nti yabadekawo e South Africa of course records ziba zidanga kati so ne bamugamba yabadeke South Africa either a quarantine ingire mukata for 14 days bezigwako alioka yongereyo kati nebo so, ngate 14 days of course wezigwerako nga event ewedde. Okay. But of course ngabuli jobu agamba nti struggle teri kuchagula nyinga omuntu obaka palaga nga omuntu wabula struggle eriku fefe nangaba na Uganda. Okay. Bulomu abera chagulanyi wali. Bulomu wali abera chagulanyi. So kati chagulanyi wano wali yenze. Ate sebo bagamba wabadde otegese butegese kivulu kyo ole sendezo. Era yosho bagibalange esaze. Era nacho nja kitegeka nga nchinga nchitusiza kwa ndi muyimbi. Era nga bitegeka nga najja. So era tewali nsonga yandi nganye kugamba nti Kapalaga concert featuring Bobi Wine kuwanga yali you know always badde ngambi kola. But in a bad engagement ya diaspora ku honorable Chagulanyi president omulonde. Ya abadde aina okwogerako ne bannayuganda ababeera wabweru wa Uganda nga beegattira mu diaspora. So bannayuganda abo bategese omukolo gwe bayita Uganda Action Day okugenda okutandika olunaku lw'enkya olw'okutaano paka Sunday. Omukolo ogwo honorable Kyagulanyi abadde aina okuba ng'omu ku bannayuganda abagubaddeko wabula ye n'alemererwa. Naye omukolo tegubadde gwa Kyagulanyi, gubadde gwa bannayuganda. So omunnayuganda omu alemereddwa okutuuka naye abalala bonna bonna weebali era omukolo gugendagenda mu maaso. Omukolo twawulirako nti gwalimu okay, genda maaso. Genda maaso. Yeah, so ye kyabadde akola oba kyabadde alina okukola kubeerawo nga pulezidenti abannayuganda bwe baalonda. Ayogereko nabo ate oba oli awo abayimbire namuko ku nyimba naddala ezo eza struggle kati ekyo tukimisinze naye nga information naye kenyininyine tugenda kubeera naye olwa technology of course ajja kubeera ku Zoom so buli kitabala agenda okwogera live agenda kyogera ku Zoom kati ekyokuyimbira abantu ekyokuyimbira abantu enyimba kwe kwavudde okubasasuza. Okwasasuza my friend wano tetulinawo hoteri yaffe hoteri eri very expensive okoleramu ebintu ng'ebyo wano tetulinawo byuma byaffe wano buli kimu kyonna kyonna kyakusasula wano sebo mu ggwanga lya America e Uganda simanyi tokyamanyi bya Uganda sebo kati
Olokuwa nti no buli kimu kya kusasula. Ate nga tewaliwo muntu aine jo mitwalo gya kubisasula. Kati bana Uganda benyini bekolamu omulimu ne bagamba okay, kisi kye twetaaga nti twetaaga emmere eyokulya for example ku dinner. Ani anajiba gabula. Nti twekolemu omulimu buli omwali teyo sente bweziti. Tichie chilala che tuetaga. Tuetaga heri ato, tutambulile muko. Tie, katili ato, liso watu sawa sente mekantibuli mtu, bamoja kwa dola, chikumi mwatana. Tukwetu kake mmele ziba mekanti, chikumi mchinana. Tikati abantu abaso vodi, walite chikumi mwechinana. Ochiso gira. So, sinti, no, abantu wade wasasuri ya concert. Wabula wasasuri, ba contributing ila umkolo. Kubanga gwawe bonna bonna NUP teyinayo bank account mu America ntine esente zayo ziri awo n'olwekyo kejjoko etegeke emikolo ngejo wabula bannayuganda benyini nyini bebekolamu omulimu andatis Kapalaga engeri gye bekolamu omulimu Kapalaga omukolo gwe gumwogo gwe kuli n'omuzannyo gwa muvaala mu badde ogenda okuzannya ng'omwana Oyo kayimba namunyize dda gundi. Yaze n'ebipale bye bimpi. Yaze n'ebipale bye. Aga kuba katoluwa. Kati, Michael. Omuzanyo gwa mbawala guliyo November. Ate muzanyo gwa mbawala nze zanyanga Freedom Fighter. Ata gayo zanyanga kabebe. Wera wajja kusimu. Maiko ngatona tujako. Propaganda atambule eno nti muze yabadde atiisatiisizza okuddiza America abafagaani baayo singa Bobi Wine ajja kituufu. Taina nawe. Abafagaani benyini engeri gye babaleetamu gwe mukuze babaleeta batya. Bamulage bamugabugambye abo tubaagala awo ntikaali musei naye Michael ng'otusiibula embeera eri awo abantu bakitegedde era obanga batunulidde bwetu bennyamiddemuuko oba bakitegedde kw'ekyo kigenda mu maaso ne kituuse ku mukulembeze waabwe Champion, you can't dismiss amaanyi gayina nga president omulonde nga you know nga ngojeko okuba nti no Bobi Wine kati ate kyagulanyi wamponyonyonyonyo so abantu babadde bamwesunze era kibeera disappointing tosobola kijjawo naye ate abantu era bakitegeera nti tewaliwo akibaddeko na control probably we overlooked twaki overlooking nga ne tutatunuulira South Africa South Africa bweri mu America kubanga you know byali tebirina we connect kitingira naye buli omu akitegeera n'agamba okay you know so ebiseera ebisinga obeera oyiga every time n'ogamba okay probably next time is coming omulundi ogudako lwanajja wano tulina okusooka okwetegereza ezo zonna zonna details Okay. Kwa hivyo tugambie omukulu Biden ya gamba ati omukulembeze ku Afghanistan. Ya munga wa wantu balaba. Yes, sir. Jalo bateka au. Koye. Uwe ya garaziwe meri ya Mombasa. Okay, yeye nsonga. Nga jetubade yeye nsonga. Kapalaga jasodo kwa tenga tubulira. Ekikulu mu byonna si tebamu deportinze naye babadde bamugambye asobola okubate nga abeera mu kata agende mu quarantine for 14 days n'ekyentegeddeko nti 14 days zibadde zigenda okuggwako nga olukiiko oba olukuŋŋaana lwaggwa dda so amagezi agabaddewo gakubate nga gadda mu ggwanga lyattu Uganda babuuzizaako nnyo mwenna batulaba abaganda bange bandabira mu kata abaganda bange bandabira mu Jordan abandabira mu Oman mu Saudi Arabia abaana bira mu UK mama e Netherlands amwe bayikwata amtula mama ange Denmark andudde okulaba nokuuliza ko simenyo tyobo oli bulungi mama ange Rozi kukola mama ange Rozi ali mu gwange lya UK simenyo oli bulungi Robina mama ange Robina ne simenyo bali mwena mwena andudde bawuliza by the way simenyo bali bulungi ne ye mama ange Netherlands wane yampa business yange ya Beats Guard Collection ye muuliza abachala be watula na babo manalo ngo Sophie Netherlands mwina mwe bayebwe de kwate amtulaba
byebyo ebya lero muzikirize nkome wano ensonga bwezite bwezili. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.